Abakulembeze mu kibiina ekigatta abasomesa ekya nnatu onako olwaleero ate bongedde jia mu kutegeeza abasomesa baabwe abasomesa amasomo ga arts okugenda mu maaso n'okwekalakaasa oluvannyuma lwa gavumenti nate okubalabula nga onako olwaleero bwegenda okubagoba ku mirimu gyabwe. Akati Kwez Media Group webadde ng'oyogerako n'abamu ku basomesa mu bitundu eby'enjawulo bagambye nti ate olunaku olwaleero akeddiimu bakongeddemu amaanyi ne bongera n'okuguma emitima oluvannyuma lwa ministry evunaanyizibwa ku nsonga z'abakozi okuvaayo n'egamba nti nno omusomesa yenna owa arts ataagende ku ssomero olunaku olwaleero olwa bbalaza agenda kuba ng'afiiriddwa omulimu gwe. Era ministry eno sabiiti ewedde yalagira bakkaawo bonna wamu ne ba RDCs bonna okugoba abasomesa bano ku mirimu gyabwe singa banaaba nga tebagenze olunaku olwaleero ku masomero gye balina okusomesa. Wabula abasomesa betwogeddeko nabo bafunvubidde ne bagamba nti nno ebyo gavumenti byeriko byabwewusa bo kye baagala kwe kufuna ensimbi ezenkanankana n'ezabannaabwe abasayansi kubanga amasomero ge basomeramu ge gamu certificates bafuna zezimu ate era ne fees basasulanga mu masomero nga basoma obusomesa wamu ne mu senior secondaries ne mu higher level bagamba nti nno zonna zezimu. Kakati bagambi nti gavumenti bweba eyagala eyise ssente ezennyongereza abaka ba parliament zibagambye nti nno bo bwetefutefu okuyisa esobole okubasasula naye awatali ekyo siba akugenda mu kibiina oba President Museveni ayagala oba Gent Kataka Museveni ayagala oba tayagala siba akulinnya mu bibiina. Kinajjukirwa bulungi nnyo nti nno mu mbalirira y'omwaka 2022-2023 gavumenti yateekamu ensimbi ezennyongereza eri abasomesa abasomesa amasomo ga sciences wabula nereka emabega abasomesa abasomesa amasomo ga arts era mu kwekalakaasa okwali okw'abasomesa ab'amasomo ga sciences bo aba arts bali bagenda mu maaso n'okusomesa era bwe balinda bannaabwe ne bamala okuteekebwa mu mbalirira y'eggwanga y'omwaka 2022-2023 olwo nno abasomesa abasomesa amasomo ga arts nabo ne balioka bawandika amatanga. Kakati bo abatuula ku kakiiko akavunaanyizibwa ku byenjigiriza mu parliament ababaka abakulembeddwamu Ssewungu bagambye nti nobo beteefuteefu okuyisa embalirira ey'ennyongereza okusobozesa abasomesa bano nabo okwongezebwa emisaala. N'agamba nti nno abasomesa bayita mu kaseera kazibu nnyo okusomesa omwana w'eggwanga lino okufuna entambula ebatuusa mu bitundu ebitasoboka kutuukibwamu awali amasomero agafaanana obulala kyokka ng'ate bo abali mu gavumenti bali mu kulya bekkusa. Kino nno yakyogedde ne ku mmotoka ezaagulibwa gavumenti eri sipiika wa paliyamenti wamu n'omumyuka we ezikunukkiriza buli emu mu buwumbi obubiri ne baga nti emmotoka zino eziri mu buwumbi obuna zandibadde zisobola bulungi nnyo okwongerezebwako ne basasula abasomesa naye olw'okuba gavumenti serumirwa abasomesa wamu n'abantu beekozesa basobola bulungi okugulira basobola bulungi okugulira sipiika wamu n'omumyuka we emmotoka ezebbeeyi ey'amaanyi ennyo. Era gye luvuddeko sipiika Anita Among ne yavaayo n'agamba nga abasomesa bwe basaanidde okuddayo mu bibiina basomese ekintu ekyatankuula abasomesa ne bagamba nti nno mpozzi nabo baagala kakati benyigire mu by'obufuzi batandike okwesimbawo babeesimbeko babavuganye ate babawangule ekintu ekyavumirwa ennyo abantu ab'enjawulo nga bagamba nti nno olw'okuba sipiika afuna omusaala munene bamugulidde emmotoka ennungi kakati tafaayo ku kyabasomesa abali mu kubonaabona kyokka nga n'emiwendo gy'ebintu gyeyongedde okulinnya ennyo. Wabula balayidde nti nno siba akudda mu bibiina kagwake keetonnye okutuusa nga gavumenti emaze okubongeza omusaala. Kakati ekiri mu bitundu eby'ebyalo go amasomero ga gavumenti gaggalirawo ddala tewali somero liggule wadde omwana asalimbira mu lujja lw'amasomero ago nga kakati amasomero ag'obwannannyini ge gokka agali mu kusomesa abaana mu bitundu eby'omu byalo ekintu ekiviiriddeko abamu ku bazadde okujja abaana baabwe mu masomero ga gavumenti ne babateeka mu masomero ag'obwannannyini. Era bino byonna we bijjidde nga waliwo n'obutali butebenkevu mu jjiri ya UPDF
ekyaviiriddeko omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni okuyita olukiiko olw'amangu ennyo n'okuteeka abasirikale b'eggye lya UPDF ku bwerende nga beeraliikirira ebiyinza okuddirira sinda kindi si kulwa ng'abalabbayi bavuunika gavumenti ya jjeno Yoweri Kaguta Museveni nga beerimbise mu nsonga ezitali zimu ez'okwekalakaasa ez'abannayuganda okuba nga bakoye gavumenti eri mu buyinza ebintu okwewanika emiwendo gyabyo nga bannayuganda abasinga kakati tebakyasobola kwetuusaako bintu ekiviiriddeko bangi ku bo okubanga benyiye gavumenti kakati nga kino kiyinza okuwa omwaganya abagirwanyisa nate okugivuunika mu ngeri ey'amangu era bagivuunise ne baanirizibwa bannayuganda nnyo kubanga ebatuuse ku mitima kakati bo abasomesa bagamba ekijja kakijje ekinaabaawo kakibeewo oba emirimu gibafe kubanga n'obusente babadde bafunayo bubadde tebubagasa bubadde butono anadala bo mu byalo bagamba nti waakiri okulima n'okuvuga zi boda kijja basobozesa ate abali mu bibuga bagamba nti waakiri baakutandika okusomesa mu masomero aga private era ng'omusomesa omu ategeezezza nti nno ye yakafuna amasomero abiri mwagenda okubanga asomesa part time asobole okubeezaawo obulamu n'ebiro byonna we bibeereddewo nga pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni amaka gwa pulezidenti mu mbalirira eyakaggwa gaayisa obuwumbi 667 ezo nga zaakuyamba pulezidenti okulyako ne mukyala we kubanga kitegereka bulungi nnyo nti abaana takyabalina mu maka ge wabula ye ne mukyala we baakulyanga obuwumbi 200 buli lunaku ekintu ekyayisibwa paliamenti era n'esanyuka nnyo ate n'abaka ba paliamenti nabo ne bafuna ku nsimbi ezitegereka nga ne jjuzi bafuna obukadde bwa ssaza Uganda 40 naye nga omusomesa n'omuntu wa bulijjo be basinze okukosebwa embeera eno bo abasobozi n'abantu abagula ebyamaguzi embeera eno ebakosezza nnyo kubanga buli abanene abali mu gavumenti lwe beeyongeza emisaala emisava n'okubeera nga bo baagala kubeera bulungi omusolo bagubinika abantu abawansi abeekolera egyabwe era ky'ova olaba nga abawagizi ba NUP banneekolera gyange be basinze okukosebwa embeera eno ne beekalakaasa nga baagala gavumenti ya Pulezidenti Museveni ebaviire kubanga embeera eno esinga kunyigiriza muntu wa bulijjo omuntu owa wansi ate ng'omuntu oyo genuinely yawagira oludda oluvuganya ne gavumenti gwe ky'oba okola subscribinga ku Kwezi Media Group ojja kuba ng'osobola okufuna amawulire gonna agakwata mu nsonga ezitali zimu mu ggwanga lino awatali kyekubiira yenna.